Honey garlic potatoes wali ofumbyeko akamonde akali yummy nkwaniriza ku Ugandan kitchen. Lero mu video yaffe tugenda kubeera nga preparinga obumonde. These are baby potatoes ze tugenda okubeera nga tukozesa but osobola okubeera nga okozesa obumonde obwa bulijjo. Kusaba subscribing, liking, sharing and leave a comment. Tugenda kubeera nga tutandika n'obumonde mboti nga bwolaba. These are baby potatoes. So sibugenda kubeera nga mbujjako kikutabula, ngenda kubeera nga preparinga bwe butinga bwe buli. Bunaazizaako n'enfuba okola nti mbuscrubbinga bulungi nnyo okubuggyako ettaka okumakinga sure nti nno butukula bulungi nnyo bwoti nga bw'olaba. Wano mbeera nga nfuna entangawuzi bwoti nga bw'ogiraba. Ngenda kubeera nga ngisala mu pieces obutonotono mbeere nga gislicinga. Ngenda kubeera nga ngattako akatungulu. To my returning subscribers, neyanziza nnyo okubeera nga mukyekumidde ku Ugandan kitchen. Naawe obanga wakatweyungako nkusaba obeere nga okunsidalinga okusubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. So oluvannyuma nga tumaze okubeera nga tubusalaasala. So wano ntaddeko butto tugenda kubeera nga tusiko makinga sure nti nno akyamuse bulungi nnyo. Ndaba mungi koko, ngenda kuba nga mutoolako. So bwotyo nga bw'olaba. Tugenda kuba nga tugattamu akatungulu ke tusaze n'entangawuzi. Entangawuzi eno ebeera nga addingamu flavour ey'enjawulo mu meal yo. Osobola okubeera ng'ogikozesa ku vegetables ez'enjawulo, ku miceere egy'enjawulo ne ku stir fries endala. Tugenda kubeera nga tubusiika paka nga tulaba nti bubrowninze bulungi nnyo. Werabira kubeera ng'onyiga kade obeere ng'otaninga on notifications zo, obeere notified bwe mba nga ntaddeyo video. Saba obeere nga onfollowinga ku Instagram ne ku TikTok gyendi nga Ugandan kitchen. Era muno osobola okubeera ng'ogattamu katungulu ccumu, n'osobola okubeera ng'okozesa obutungulu bwaffe buno obutono bwe tuyita shallot, buno obutungulu ke tuyita akaganda, n'obeera nga k'osiise bulungi nnyo paka nga kali crispy bulungi nga ka browninze. So we bubrowninga bwoti nga bw'olaba tugenda kubeera nga kati tubuggyamu tubeere nga tubuteeka ebbali. Budraining ono paper towel okubeera ng'oggyamu any excess oil ayinza okuba agendeddemu. So ono butamala, oluvannyuma lw'okubeera nga tumugaseemu tugenda kubeera nga tugattamu. Osobola okubeera ng'okendeeza ku butto okusinziira ku butto gw'oba okozeseza mu kubanga osiika entangawuzi wali, oba n'obeera ng'oyongerako era depending on the amount of meal gy'oli mu kubeera ng'opreparinga. So for my case nsazeewo okubeera nga nkendeezaako ku butto, then tugenda kubeera nga tusiika obumonde buno okumala eddakiika 5 paka ku 7. Twagala bubeere nga busiikiddwa bulungi nnyo before nga tunaba kubeera nga addingamu any other ingredient. Obeera nga osobola okubikkako nga bw'otabulamu every now and then okumakinga sure nti nno tebukusiriirako, era omakinga sure nti nno okozesa omuliro ogwa medium ng'oli mu kubeera ng'ofumba. Obumonde buli mu kubeera nga buli mu kujja wali tugenda kubeera nga tutabula akagiraasi kamu ak'amazzi. Ngenda kubeera nga mupimira muno nga ka quarter cup aka soy sauce. Then muno ngenda kubeera nga ngattamu omubisi. Omubisi beera ngo addingamu nga tablespoons nazo 4 ku 3. Then ngenda kubeera nga wano addingamu lemon juice. So wano mbeera nga squeezingiramu lemon juice. Eno mixture gye ndi mu kubeera nga nkola egenda kubeera nga empa a sweet and sour taste nga bwe tutera okubeera nga tukola nga tufumba Chinese food. Kusaba tannaba kubanga osubscribinga obeere nga otwala akadde kano onyambeko kubanga channel ekula ye yawu Ugandan kitchen. Obeera ng'ojja awo n'ogisearchinga mu YouTube ne bagikuleetera n'ojja ku subscribe button, kiba kitegeeza omaze okusubscribinga. Ddamu onyigeko babeere nga bakuleeta wano notifications, obeere ng'onyiga ku all. Awo kiba kitegeeza nti ojja kubeera notified bwe mba nga mpostinze video empya yonna ku YouTube channel yange. Bajja kubeera nga bakunotifyinga obeere nga ojja. Kusaba buli w'obeera nga olabye video
please put a thumbs up oba beera ng'olikinga video kino kinyambako okubanga channel ekula, kinyambako okubeera nga other people appreciate what I do, n'okubeera nga video zange ziteekebwayo out there for other people to watch and appreciate and they also subscribe. So nkusaba obeere ng'osubscribing era osobola okubeera ng'ofollowinga ku TikTok ne ku Instagram Ugandan Kitchen. Ngitabulamu. So wano ninawo akatungulu cumu ngenda kubeera ng'oyo naye mugattamu. Then wano mbeera nga nsalaasala spring onions oba katungulu ak'ekikoola kano nako ngenda kubeera nga nkakozesa awo maaso. Oluvannyuma lw'eddakiika 5 ku 7 osobola okubeera ng'olaba nti nno obummonde bwonna butandise okubeera nga bubrowninga kuno kwonna kungulu. Bw'oba tokozesezza baby potatoes osobola okubeera nga wakozesezza obummonde buno bwaffe obwa bulijjo n'obeera nga either wakawaaseeko oba nga wakaleseeko ekikuta but n'obeera nga wabudividinzeemu. Ekyo nakyo kisobola okubeera nga kikolera ddala bulungi nnyo. So at this rate mbeera nga ngattamu katungulu cumu. Katungulu cumu osobola okubeera nga omukozesa bw'oba ng'omulya oba osobola okubeera ng'omuleka era osobola okubeera nga okozesa okusinziira bungi ki obwa katungulu cumu bwe weetaaga ggwe mu mmere yo. Naawe bw'oba ng'obadde olina ginger and garlic paste ng'obadde wamukola dda ng'ali somewhere osobola okubeera nga gw'okozesa instead of just katungulu cumu yekka n'obeera ng'omugattamu. Agenda kubeera nga ayongeramu flavour ennungi mu mmere okubeera nga ayongera okuba nga agiwoomesa but also ddagala ly'amaanyi gye tuli, so osobola okubeera nga omukozesa mu mmere yo. Siika for like 2 minutes then oluvannyuma beera ng'ofuna soy sauce mixture eri gye twakoze obeere nga kati ogigattamu. Osobola okulaba nti gano galinganga mazzi mangi but gagenda kubeera nga gayamba obummonde buno okubeera nga butokota bulungi busobole okujja bulungi because tubwetaaga nga bugonze bulungi nnyo. So y'ensonga lwaki twakozesezza mixture eyo oba twakozesezza amazzi nga gawerako. Wano beera ng'oaddingamuko otunnyo tutonotono. Ono osobola okubeera ng'ogattamu other spices endala ze wandyetaaze. Wano nakozesezza rosemary yekka. So tugenda kubeera nga tukyusaamu ofumbire ddala ku muliro omutono omakinge sure nti nno by'ofumba bijja bulungi. Osobola okubeera ng'ogattamu tomato paste oba omuyina nga like tablespoon eba esobola okubeera ng'emala oba n'obeera ng'okozesa ketchup oba n'obeera nga okozesa tomato sauce. So kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa kiba just fine oba osobola okubeera nga omuleka. Ono ayambako okubeera nga thickeninga n'okubeera nga enrichinga kala eyo bulungi nnyo. Bikkako ofumbe paka nga obummonde buli soft bulungi nnyo oba nga buli ready. Kino ogenda kukikola nga bw'otabulamu every now and then okwewala okubeera nga wansi bukwata era making sure nti nno ofumbira ku muliro omutono ddala. Mixture egenda kubeera nga reducinga tukakane nga tufunye obummonde obuli flavorful bulungi nnyo nga tebuliimu supu mungi ate nga buli tasty. So making sure nti nno obeera nga otabulamu every now and then paka ng'olaba nti akammonde kayidde bulungi nnyo. So bw'onyigako naye olaba nti ng'akammonde kali ready bulungi nnyo awo kiba kitegeeza we are almost done. Beera kati ogattamu spring onions ng'okozesa paati eno enjeru then in the green part tugenda kubeera nga tugikozesa mu kuganishinga. Tugenda kubeera nga tufumba okumala eddakiika 1 ku 2 era bw'oba obadde olina coriander osobola okubeera nga naye omukozesa ebikola n'obikozesa for garnishing then roots zino n'obeera nga z'okozesa because they are flavorful. So oba oyagala flavor eyo yonna ebeere nga epiikingibwa mu mmere. Then at this rate mbeera nga nongattamu simsim oba ze tuyita entungo n'obeera nga omaliriza okubeera nga milyo eri ready okubeera nga esaavingibwa era wano obeera nga ofumbamu okumala eddakiika 1 n'obeera nga kati ogiggyako n'obeera nga ogisaavinga ng'ekyalimuko ka soup ate ng'ekyali warm bulungi nnyo because yeyo engeri gy'ebeera nga ewoomamu bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba nga nishinze ne spring onions n'embeera nga lunch oba dinner nga ogimaliriza oba breakfast oba brunch kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga preparinga. Bwera kuno osobola okubeera ng'ogattako accompaniments endala osobola okubeera ng'ogattako salads oba ozaagadde osobola okubeera nga ogattako cucumber osobola okubeera ng'ogattako
bwe nti nze yengeri gye nasaavinzeemu. Let me know what you think about this video awo mu comment section. The meal was so yummy, it was so tasty, era ndowooza yeno engeri endala gye ngenda okubeera nga nfumbamu obummonde ewaka. Toweerabira kubeera nga organishinga ne crispy ginger ne onions ziri ze twatandise nazo nga tusiika, ne tubeera nga era tugattako ne spring onions nga meal yo eri ready okubeera nga eservingibwa. It was so tasty, so flavorful, so refreshing. So nkusaba obeere nga osubscribinga ku Ugandan Kitchen for more lit videos. Like the video and leave a comment below. Let me know what you think about the videos awo mu comment section. Until next time, please don't forget to subscribe, like and share. Kusaba obeere nga onfollowinga ku Instagram gyendi ne ku TikTok nga Ugandan Kitchen. Kusaba obeere nga you check out all these videos zonna gye ziri ku channel yange naddala ku YouTube ziri explained bulungi nnyo. For more lit videos bwe ziti nkusaba obeere nga osubscribinga, likinga, sharinga era osobola okubeera nga you subscribe to become a member. Until next time, thanks for watching.